tuduka tulabe tusobola misa adayingira motoka nga yinga yimufuka nga adayingira motoka ne bodyguard nga amukubye olwo omuntu omulala gwalumiza omukazi kakati umaze naavaayo naagamba ye talinaako buzibu ku muntu wa bulijjo nga mwemulaba kubanga bibadde wano sibudde nti buzibye budde bwakumakya bibadde wano naagamba nti sina ku muntu wa bulijjo ono nyini otuyimiridde awo magazini esooka ebadde eweddemu era gisudde awo kisonkole nassaako endala naagenda nga kumasasi mu bbanga bagakuba wansi ng'agamba nze sinnaako na buzibu na muntu wa bulijjo wazira obuzibu mbinaku gavumenti kulwawo tusasula abantu omukazi wange ali lubuto asafalinga nze kenyini nsafalinga sifuna ssente nze okusaba ku minisita ssente tampadde ku ssente minisita afuna ssente nnyingi waki yandikwaddeko ndi mu mbeera mbi era naagenda nga bagakuba wansi bagakuba waggulu agamba sinnaako na buzibu na muntu wa bulijjo temutiddeemu ng'akuba akugambye muntu mukulu sinaku muntu wa bulijjo omanyi kyebayita esasi nga toli wa sasi olaba bannyini masasi nabo omujasa abuusa ekikomeya naagwe wa chairman kati ate nze civilian ne leero mukama mulungi wadde kibi minisita afudde kitalo naye bannanga ababooda leero twejjeredde wa mukuumi we yamwekubidde tebatuwaayiriza kasooka mbuulire kyokoleke wansi ne waggulu baka watusere ku saaluuni watusere ku saaluuni abalimu n'abagamba muveemu kubanga yaya alaze ntalina buzibu na muntu wa bulijjo era abantu babaddewo ng'agakuba oluse mu saaluuni n'alisaamu neyeekuba n'atuula awo nekiggwa omulambo guli eri musaaluuni eyo gyeyeekubidde eri gyeguli omulambo gyetidde abasaaluuni abagobyemu bugobi oba abagobyemu kubanga mufulume yeeyimu ye tebadde yakukuba muntu wa bulijjo yali yatalina muntu wa bulijjo gwalumiza alumiza ali bamukwata mundu banne tugenze tumugoberera batebanatugana kuyinga bantu baze luvanyuma buli sinalo yona yona ebeerawo mu bino ebintu omuntu wa bulijjo yakola ki yasukutuka ku siini bano bajja luvanyuma kati yabadde abeera kuno kwe kuli n'amaka ge babaleeta basulaawo bakuumi ba UPDF babakyusa buli kaseera babakyusa basulaawo era bajja ne batwitakawo ne batubuuzaako ne bayambuka ne bakomawo basula mu kyembaawo webali amaka gawe basula we babeera bonnaayesmukibuzo okibuzizo abakuuma minisita bangi kubanga waliwo batambulira ku mmotoka waliwo abakuumi ewaka kotagaadi waliwo n'ababeera eyo.